Wewawe yitamuno yitamuno. His Excellency the President of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu munange wamuna binganda za Mozey Radio Sekibogo ba sister besa kone mama we bagenda okulambula kumaka ga radio we ya muzi yitamuno yitamuno. Enga tuzingira. Yes, abatu uliriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yitamuno sheyalinga amaze natuka wanene sawa yona agenda kuba ayingira okulambula ku nyumba oba okulambula ku muganda we Ssekibogo Mozey Radio we yawumuzibwa eno entana ya radio Ssekibogo baganda bange we yawumuzibwa ya glass chenyezo kugamba ya glass sakone talazo ezaka ya kana president sawa yonage na kuba ingira waneno nga bwe mulabye achali wabwirwa obamulambuza lambuza kunyumba enengeri je yazimbibwa mu nyumba eno matiribona chenyeza okugamba muganda wangeri mu ifanani bya radio ebyenjawulo nga bola bawano ifanani bya radio ebisige napsi ya kisige echo muri mubino yes eno nyumba muganda wa radio moya omuziwa sometimes bamanyina okuteeka ko ku music we dalanga walibo abagenyi ye radio nje bateeka ko music we ne bayimbira muko dalanga wachadewo abagenyi wewa waliwe bibumbe bya radio tera waliwo entebe radio gye yasinga ngo kwagala gye yawumulirangamu ebiseera ebyo radio en entebe gye yawumulirangamu entebe ne radio gye yawumulirangamu mu biseera bye ebyeddembe yeno we yawumuliranga so bintu bichali benji nyo ebibera wano kando weri waliwo budaisi bwe yazanya nge nyo kadaisa ko omugenzi yakagalanga nyo ngabo kalaba ka radio kadaisa ko nakalala kakali bya munyumira nga nyo no resonge yo wotunulira kujinja lino kuliko ezimu kunyimba ezo ziyayimbanga kuliko enyimba ziyakolanga omugenzi ndaba kona kudata nkwagala good night is wena wiso songo kuliko dr dj nendala nyingi nyo halina mukisa mpewo
mfula zabu zonda radio ziyaleka ayimbye ebiseera ebyo. So president agenda kuba atuuka wano esawa yonna munango kulaba ngaate alambula ku mukwano gwe, mukwano gw'abangi bana Uganda we yawumulira radio Mozey Sekibogo. Njagala okutegeeza nti omukulu ono radio Sekibogo yali nambe mu kumpi wa Uganda ebiseera ebyo. Ensonga lwaki wotuuka ku nyumba webamu muza fulaga z'eggwanga weziri, fulaga z'abalasita weziri, waliwo ekifo woyinza okuwumulirako ne mumusabira, ne mumusabirako nateera ne munyumyamu ne mwejjukanyamu ebyo radio bye yakola, ne mwejjukanyamu radio bye yakola. N'ekirala waliwo ekyoto musobola okujja ne mukampinga ku wano ne mumala ekiro munange nga muli ne radio kuliko jita ku ntaana ye. The president wuyo ajjesawa yona okubanga ate ayingira munda waneno okulambula ku radio Sekibogo. Mwe bali mwina abaliko awerekeddwako Secretary General Lewis David Lubongoya, awerekeddwako banange tewangambi kujja mu ngatto okay, awerekeddwako Nubian Lee, mama wa radio n'abalala bangi. Kaso thank you.
Alright, mkirize baganda bangi ngenda kubaji yako. Ebisigade mgena bisanga ku YouTube ya GhettoTV. Imanyiki buanga GhettoTV Yogi. Mujia kume mboze singao, mujifuna nenga mkirize. Mbajeko ngenda kubaza yu mundako. Dada chikantono njinyo, atira mbajeko ya tetusobulu kugena maso. Nente kateka zonanga bweziri. Nenga chemba manya president ali munyumba omo mbakula mbulungi bambi otula nola bebigenda maso ne munyumyamu ne mwejukanya radio sechibogo ne mwejukanya embozi zene izali zinyuma ne mwejukanya obuyimba bwe sote bali ko mondeyo na olwekyo mukirize bagana bange ngenda kuba nkoma wano na tera tujja kuba tudingana ebisingawo bigenda ku YouTube ya Fea GhettoTV Yogi ojja kuba osangayo ebisingawo nga bwe byabadde bitambule nolwe songeyo wewao banange muzikirize nkome wano kakuze eri president mukulageko katono kulage ku mbeera awo ate nkusibule mu butongole ebisingawo nja kuba nkutuusaako ebinaaba biri awo mu ngeri yonna obanja kuba nkomawo naye ngonakulwairo His Excellency the 10th President of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu asookedde wa tata wa Bobi onono tata wa Bobi omukuba foot soja omukadde nyuyo gwe mulaba omugumu ennyuyo yatasaaguyo yaliwedde okujja kuna kyemalira bamukwatira mu bitundu by'ejjinja ne bamusiba weeks 2 namba olwe bamutabambi nga bamanya emyaka gye n'abanga akaddiye kaddiyemu teyasobola ate munnange kubanga atandikirawo so abadde muladde naye nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatyo amulambudde kwa wavuddeyo ate nawo bako olubulo ya kigere eri mama wa radio Sekibogo omugenzi kati Sekibogo ye mugenzi omugenzi radio Sekibogo Moses yafa emyaka etaninda emabega mwaka gwa 2018 wichibadde mwaka gwa 2018 yavambula mbwense eno bwatu na omuzibwa mu nyumba eyo jola banore songe bagana bangi muzikirize mpumulemu ebisigadde omujja kuba mubiraba maseyo ku YouTube channel ya Fe ya GhettoTV amanya sigadde ndi Buganda na uli mgenyi mwe bali kuagala nyo GhettoTV atera mwe bali kuagala Uganda mwe bali nyo kutwagala mwena abatwagala mu ngeri zonna ezenja ulo abat supporting mu ngeri ezenja ulo baganda bafa ba Ghetto Media family fans club mwe bali nyo mwe bali lidala ne bakinomu abatu ujira